babadde munanga ate waka ngenda kubeera nga mbikutuusaako nga nkulagako munanga ate Sheebah bw'abadde happy kw'ossa ne mutabani we Amiru so nga ate omuyimbi Spice Diana naye munanga ate avuddeyo n'alaga munanga ate ettabbu kaakati nno olunaku lw'abamaama muganda wange kibadde kikambwe ngenda kubeera nga mbikutuusaako kw'ossa ate ne Palaso bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi wabula kanswe nkutegeeze nti w'obeera nga tonnaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba kaakati nno ntandise munanga ate ne Sheebah ku lunaku olw'abamaama yavaayoko n'asharinga akatambi kano baali waka munanga ate ne Amiru nga bw'ogezaako okulaba ekibadde mu katambi kano Sheebah ng'agezaako okuyigiriza munanga ate mutabani we ebyemizannyo awo n'amulaga bw'ati nti kano bakavuga bwe bati. Munanga ate Sheebah wali ng'ali ne Amiru ku lunaku munanga ate olw'abamaama kyatambwira ddala munanga ate bulungi nnyo omuyimbi munanga ate Sheebah wabula ng'ate nga nkwongeddeyoko omuyimbi Spice Diana naye yavaayoko ku lunaku luno munanga ate olw'abamaama Spice kye yakola yasharinga munanga ate ekifaananyi ng'akujjukizaamu munanga ate ebiseera ebyo nga bw'ogezaako okulaba wano Spice wali waggulu oba eruuyi munanga ate maama we omuyimbi munanga ate Spice wabula takomye ate awo n'asharingakoko na kano akatambi bambi abadde yeeyagala okamalako obumazi munanga ate omuyimbi Spice Diana nga bw'ogezaako okulaba kansukwe nkakuzannyiremuko. Akatambi munanga ate ak'omuyimbi Spice Diana bw'atyo nno munanga ate bw'alabiseeko olunaku munanga ate eside eyo so nga nkwongeddeyoko omuyimbi Palaso naye munanga ate yavuddeyo ku lunaku luli munanga ate olw'abamaama naye yavaayo munanga ate n'asharinga akatambi kano muganda wange omwana yeekoze ebintu wali ne maami we kw'ossa ate ne Daddy Across nga bw'ogezaako munanga ate okulaba mu katambi ako. Ye muyimbi nno munanga ate Palaso mu katambi ako ne bazadde be ku lunaku luli munanga ate olw'abamaama ky'olina okola obutasobwa munanga ate update yonna ku Palaso olina munanga ate kusubscribinga ebisigadde byonna ojja kubeera ng'obituleekera tujja kubeera nga tukutuusaako